Yesu mulungi byonna mulungi newankubadde ng'afudde alina mulamu. Aleluya! Kuzukira n'obulamu ati nsanze newankubadde ng'afudde aliba muki aliba mulamu. Nakuya akagalo katono nnyo. Ani yali agenzeeko ku mudaala gw'ebyennyanja okugula ebyennyanja ebikalu? Baliwo abagula ku byennyanja ebikalu? Mukama alokole abantu mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Okimanyi ogenda ku mudaala gw'ebyennyanja ebikalu olwaka Mukama akujeera n'agula ku byennyanja mu linnya lya Yesu. Haleluya! Ogenda kulya ku ngege mukere tumu.